Introducing Kassim. Nachinku muzanyo gw'ebikonde, Kassim the Dream Ouma, nga sinzira mu ggwanga lya America, y'omu ku bazannyi b'ebikonde, abagenda okubeera mu nsiike nga 26 omwezi ogujja, mu lulwana olutuumiddwa Lurembo in Kampala, luno nga lugenda kutegekebwa ku kisaawe ekya Lugogo Cricket Oval. At least we will find out because Ouma's going to put pressure on him, I think. Ono, eyawangula ko musipi, ogwa IBF Junior Middleweight title, agenda Kutuunka, ne munansi wa Kenya, Rayton Okwiri, eyawangula ko musipi, ogwa Africa Boxing title. Ne fights endala nyingi nyo, ejemisipi, tujja kubeera co-main event, Yusuf Babunga kubagana no mu Tanzania, Olympian David Semuju, ajja kuba akubagana no mu Tanzania. Amne fights endala nyingi nyo. Bano bagenda Kutuunka mu buzito bwa kilo 75 oba buyite super middleweight era Steven Sembuya ononga ye mutegesi owolulwana luno agamba asubira Kassim Ouma okutuuka wano mu ggwanga nga 15 mwezi ogujja. Aberewo munakweza solo promoting and pushing a event ye mu bantu amune media houses ezenjawulo. Opponent we Rayton Okwiri ajja kujanga abulayo weekend. Abalwanyi abalala abagenda okubeera mu nsiike kuliko Yusuf Babu ono ngagenda Kutuunka ne Alphonse okuva mu ggwanga lya Tanzania. Eno fight ngenda okukola bulungi n'okusinga wemba we nakoze mu fight eyawedde. So neetegese bulungi era training na maanyi. Buli kimu kye nalaba mu fight era ezaali ensobi nazikolektinze. So ngera scoringa bulungi this time round. Ate kampuni ya Great Strikers nayo etongozza olulwana wakati wa Latib Muwonge ono ngagenda Kutuunka ne Ali Hamisi okuva mu ggwanga lya Tanzania mu buzito obwa junior welterweight. Olulwana luno lugenda kubeerayo nga 10 omwezi ogujja ku Club Obligato wano mu Kampala era Latib Muwonge agamba yatandika dda okutendekebwa nga alwetegekera. Bisondu wakate bulungi nnyo bulijjo. Ndiyo msozi ninya netegeka. Nganchima inti sayo na ino msajja jia. Nyelo kutu kutuso msajja na jia. Ndeka loo kupaita mwena mwje mwunji. Mwje mwna lebi konde evi nyuma. Suti saya sikechi. Mwikonde tuluwe mesa tutia. Mba tutio msajja angalo tuzinamu. Linya dancing master sinza ya lietu mawala kwa kizirangi. Kugenda kuwela ko Kadi Mayombe. Kugenda kuwela ko Okero Wafe. SFC. Kugenda kuwela ko Magumba Ivan, genda kubera ko Power Juju. So fight zigenda kubera card genda kubera ko fight monana. Omuzannyo gw'ebikonde ebyensimbi gukulakulanye nnyo wano mu ggwanga era abazannyi abawerako bekoledde amannya n'ensimbi nga bayita muzannyo guno. Amawulire Gambuuze nga wunzikiddawo naye nga sinnagi.